Uwebale nyo gwe na wena munange tugoberera era nawe subscribe nze kumukutu uguno Wycliffe Ediga ano munange anzize na maulire gano olwaleero sagala nkugambe nti gasanyu wabula nena kunyinji nyo njagala okutegeeza nti ekivulu kya omukyala omugenzi kati sawa zino Evelyn Lagu anti no munange kyazembwe kino ne kirabikanga kisazibwamu oluvanyuma Ensonga zingenda okubanga ate munange ngenda maso onokukutegeeza kino no munange kino kyali ekivulu ky'omukyala kyali yakoze bwatyo nga kyagendererwamu bwe yalinga akyaliwo kyali kyagendererwamu bwe kitokulabikanga anonya sente bwatyo ezokusasulanga expenses ze ezeddwaliro gye bamujjanjabira engeri gye yali ayiranga afuna okujjanjabwa kumpi buli lunaku ano munange nga bwatu nga yakakitegeka kino ekivulu munange teyasobola kuwangala abanga deni nyunyunyunyu mulamu mwensi eno era bwatyo onalabikanga ate munange yavaawo era natuva ku maaso mu kaseera akatini ddala bwatyo naziikibwa wavula oluvannyuma ennyo abantu abo abaagala industry eno n'abaali baagaliza Evelyn Lagu ebirungi baagenda maaso n'okwagala okupushinga ekirowoozo ky'omukyala Evelyn Lagu era ne bagamba nti ekivulu kino baali baakukitegeka bwe batyo sente ezinavaamu ziyambe ziyambe mutabani wa Evelyn Lagu yali alese emabega okulabika ng'ate afuna bwatyo okyakola wamu n'okubeera ng'ate basomesa abantu ku bulwadde munange obwo obw'ensigo mu show eno gye baali batumye light the candle for Evelyn Lagu hano munange bakityo kyategekebwa naye oluvannyuma lw'ensonga ezitali zimu olw'okubeera nti Evelyn Lagu yali afudde mu kabanga katini ne basalawo bagezeemu beeyongereyo wiikisi bbiri kirabike ng'ate bakikyusa ku deeti gye kyaliko ne bakiwayo wiikisi bbiri ne bakiteeka ku deeti ennaku z'omwezi nga ttaano omwezi oguno ogugenda okuba nga gujja hano munnange wakati nga kisemberedde okubeera ng'ate n'ate kituuka hano munnange ate era bazzeemu ne bakisazaamu omulundi gwandiise ogw'okubiri ensonga nonno evudde ku kubeera nti aba Aromantic entertainment bano nga bakuzannyira bizannyo bina Uganda hano munnange bavuddeyo ne batandika okukomplaininga nga bagamba nti babateekako batya show ku lunaku nabo lwebalinako show era munnange olw'okubeera nga attention ebadde nyingi nnyo munnange omukulu omisa kisemakula omukyala Diana Nabatanzi omukyala Afifi the Queen munnange webatyo n'abazubayi family ne ba members abalala bonna bonna abadde bakumye mu kino ekintu basazeewo okukitambuza nga bakitwala mu maaso munnange webatyo webafudde ne basalawo ate munnange obutayongera ntalo mu industry eno basazeewo ekivulu bakikansolinge okuva ku nnaku z'omwezi nga ttaano guno njagala nkujjukize nti baba bakikansolinga omulundi gwakubiri bakikansolinga ddala omulundi ogweyaddala ogw'okubiri wabula baagambye mukulu misa kisemakula ye bwatyo yagenze maaso n'agamba nti kino ekivulu kijja kubaawo obaki obaki newankubadde nga bakijjeeyo ne ku nnaku z'omwezi nga ttaano era bagenda kulabika nga ate bakifunira amwana munnange detsi endala tuyitaasira nnyo omwana ono munnange omukulu Fred Kasavu mutabani wa Evelyn Lagu gwe yaleka okubeera nga mu kaseera katini ebintu bibadde bikyakalubye ekalubyemu embeera eryanga ekyaganyeganyeemu naye ate mu kiseera kyekimu tumusabira nti ebintu byonna bibeere nga abitereera ne twebaza ne tweyongera okwebaza abategesi n'abanna abakiri emabega abaagala ekintu kino kigende mu maaso bwe batyo omwana Evelyn Lagu gwalime okubeera ng'ate alaba ennaku mu nsi eno oluvannyuma lwa maama we okuva mu nsi wabula bakisazizamu ekyenyinza okugamba naye ate nkulumisa kisemakula bwe yavuddeyo bwatyo yagambye nti yenna anaaba ayagala okuyamba ajja kuba nga atuukirira omwana ono mutabani wa Evelyn Lagu bwatyo ng'ayita ku ssimu ye obulungi ennyo gye yabadde gye baabawa abantu
Ah, alabikenga agira agula tebo, sobo uchagula, uchasolo gula tebo, uchasolo gula tiketi, anabulichimu, usolo kuyomba mungeri yoko advisinga, mubintu ntu, buwebi cho, nevisiga di dek. Nando munange, Ekivulu twagala kutegeza, ndi chijie na gena maso, era dates zinava, zibanava settings endala, tuja kubanga ate tuzikulete, nga tuzikugamba, buterevu, nyonyi ni dala, Ekivulu chabikenga ate munange, chikolebwa, omwana wa Evelyn Lagu, alabikenga ate, afuna amunange chakola bwatyo alime okubonabona mu zenu.